to call. I'm not going to call you. She has to say sorry. I don't deserve to be treated this way. I'm coming to Chaska. I'm coming to you. Okay. Mwabochi mwanyu ya gara nyaba anabano. Ngaba kule rakati emba. So no yeka. Budi tiktoka yenari kwa apu kano. Akina YouTuber, akina Facebooka. Ngochimanyi omwagala nnyo. Mubayambe, mubagambe. You people, you non-celebrities. I'm sure, echenjo gede mchitegede. Gamba chariwo goyagala nnyo. TikToka wo wechitalo. Aloza nti wachitalo. Nti wabaira 9 million view, 10 million view. Likes akakade kalamba. Simanya ne following ye million ye 15. Na aloza nti serebu. Muganda wange muchafuna ebizibu bino. Bachara utula nyo. I'm so happy. Ene sala na jisabada. Nafuka milanga bulirucha. Nengamba sengaba nkubira ye mbizeji. Enseja kutereira. Katonda wamanya ya nukude sala zange. Ejogulija koma. Arrogance genda koma. Neokuwe manya. Ontegede. Bunobwana bugenda nebuloza antipu wakabi. Bwekabe edane milioni view, ne 10 milioni simanya bichi, following, sima subscribing, banubu YouTube channel, nakoke itaka na mauli desebo. Katibuli kavuka kagudeo YouTube. Ilabu wakabuza occupation kagamba, ama journalist, ama journalist. No mubuza journalist wasomira wagwa, tama ina kuandika linyalio, kafe nyele buga liyala bisi. Olimuwala, otambula we na, otambula we masaga. Olimuwala, otambilo ya samiridi. Olinge nsawo y'omunnyo, olinge nsawo y'amanda. Wezi nyazi nyebizina zina, mwuzini kasini kama nyo, obulenzi lenzi bukweba seba seko, obulenzi obutaina pulani, obulenzi obate buina milimu jebukola, nange simanyi. Esawa zeba kubide mwempi, abasajja abali productive, babe ila kumilimu nga bakola. And this is the problem with it. Abazadde b'ennaku zino, mune meduo kole milimu jamwe, kati ensike bayambe jibakolele, bagenda kuba bawalaba mwe, bagenda kusiba bataba niba mwe, bagenda kuba utula, mpaka kuhuli la bubi. Ubamulo uza mwe mwekawa zada abazala. Don't you think nafe we have parents? Nafe tuina bazadde bafe muganda wange. Nze nina mama wange, nina tata wange. Bona bachari balamu. But batu kuza, ne batu tuza, ne batu gamba you don't have to be too much. Tosuka nga woi no koma. Buli muntu mutwalire mu kitiiche mu real life ba mu bine bya TikTok ontegede na yoli ajja kusanga omuntu kukalimuke amuyisemu amaaso. I want to be honest with you people. Tewabawo omuntu no mwaba limba ntikana akawala baka kubye mpi out of the blue mutaina chi yakoze from reliable source information yentuseeko nti arrogance y'omwana ono n'okwemanya n'okulowooza nti buli omu amumanyi kye kyamukubiza empi ze bayita kamunamawanga. Askari amukubye oluyi from vintage teyazzeemu kutegeera byazzeemu ndwagezo yange addemu kuyiwa manu. She has to apologize. She has to apologize. How can you harass me? How, harass you how? Kati webakwata trespass. Webakwata trespass wadde okolawo ki? The problem with these young girls and boys. Tebamanyi di na wawe bayina kolera sire wawe. Ontegede. And that is the reason why ebife bimu twabyesonyiwa. Netubirekera abanaku. Netubirekera abana abayita baserebu. Munanga nti wayita mu kizungu. Bwayita ke Salama Road. Nayita kuwa ne wakulekana. Ne wane ekibuye. Alowooza ensi ekomaawo. Muganda wange. This world is beyond that TikTok. Oba your following. En ensi nene nyo. People have things to do. People are busy. Tebalina budde bwa following abantu bakirika mukiri. Osegede. Chengeza ako kutegeza. You're not a celebrity. Toddamu okweyita serebu muganda wange. Oli mwavu, oli munaku, oli lunkupe, omunku sere. You're not a celebrity. Serebu. Bobo yagala kubeera celebrity. Serebu nga weyita. There is a way you're supposed to handle yourself. Oyina engeri gy'oyina okwetwalamu. You're not supposed to be everywhere. Toyina kuogera na buli nte yonneze. Celebu tabeera buli wamu. Okay, tetuyina ba celebu mu Uganda, but some people bagezaako okubeera nga ba celebu. Osegede. Naye gwakiriko omukirimu kizungu ku Salama Road, ku makubo, mutoyi, osinika sinika amannyo,
Olinga azadde ekifudde buli kaseera olina kiganda kyo kino kikazi kikulu amabeere gakulukuse gakomeeno naye mubeera mu kuzina maama amwe alinga atabafaako oba bazadde bammwe baabaaki nange simanyi okay kati bazadde bammwe baabaale mu kukola omulimu gwe balina okukola leka ensi egukole era nze njagala kuwaawaali asikaali oyo noonya ennyamba ya asikaali I'm looking for that asikaali's number njagala kumuwaawaadi nga mutereko ka message you have received gendo lye ku KFC mwana gwe Enseja kutereera. Mushas to apologize. Apologize to who? Omunakuba mwetondera. Katuulira amateeka agafuga Uganda. Obubadde tokimanyi. Faba naku tukimanyi. Kyovula ba ebiseera ebimuntu. We lay low like an envelope. We be humble. We bend low to some extent. Ontegede. Omunakutasinga musango. Mu Uganda muno. Omunakutayina dembe lya buntu. Omunakuta yegomba omunakuta nyiga ontegede bulungi amateeka gafuga omunako gawulide gwe kawalagwe nabuwalabu no obukwefananyiriza omunakuta singa musango omunakuta nyiga omunaku omunakuta ina dembe lya buntu osobola obera ne girlfriend wo ne bajale bamukutwalako simply because you poor yes chakubiri capital wo munaku Zibeira mpisa. Katigwene kapito womu na kutomuyina zempisa. Arrogance ye yakubi zempika wala gwe. Oyasama yasama nyo. Newelega mbuli muntu. Weita celebrity. You know, I'm an influencer. Geno influencing nge family yo. Family yo teri yo. Influence your sister. Your big sister. Chona chukuru kusama bere nkigali yenu mugabali yena asaze vye. Novu muambala butiti. Jemini mujemukula. What do you do for a living? Akavubu kako itaka boyfriend ko. Abantu wabali serious by that time babi la kumirimunga bakola. Wabado kola china ko eze sawa. Kavubu kwa mtuwe munene, enviri ze singa ko, enviri zika nywede. Kuno hizo gamba kali kuyaka. Obuguru hizo gamba buno. Mitayi mboja hardware chipu, simanya hardware. Eh? Mulufu nobuvubu kuba mubuja wa. You girls gamba gambe. HT wacho. Tuchila bila kumuntu goe akweba kako. Bofuna akavubuka katasobola kwa advising nti baby don't do this ewafuna shortage bajja kubakuba ataskali yakoze bubi nakavubuka badai no katwaliramu akbono ba manyoga yike musamulama rusu seterere tujja kufuna kubuwerero we are going to have peace of mind mutulemeso okutambula Waluwa chino chimolo chibazi imba wano. Simanya chie chinalu wama. Simanya sebante marajoni. Simanya bichi. Ogunoguli ensambi yao. Ogoguli ngechi sawe. Simanya bichi akedi ne molo. Sibi yao ula mu Uganda. Ebi wala bibeiro munga. Bi unyensu. Mu unyenkwawa. Mu inenvunza. Mu bigere temuli njala. Mu inembaliga. Ne mutu. Linya ne mufuka. Mwame, you know, I have a million of you. I have a million follow. Bakubye kati. Kati gendo olope. You people, ebi mkubi ntu ebi tukuumi. Bubadde bukakamu. Abasajja abo be mulaba abakuuma ebigeeti, abakuuma masundiro g'amafuta, abakuuma bikampani, balina stress zaabwe. Osegedde, ali ewaka, bammanja rent. Ali ewaka, omwana tasoma. Mukazi we mulwadde, azze ku mulimu. Ate gw'ojja osinika amannyo, mbwe, I'm here cheating with my bitch. You're taking pictures. You're an idiot. If you cannot afford these many places where you can take pictures and videos from, please, mugene masaka je mwali. Mwali ruda wangate tuwa balaba. China chibuka china banyini cho muganda wangi. Oshigedi, tuli mukampala munone, abantu tebamanyi oba mwetuli. But we mwetuli mu Uganda. You find someone na kubuza, buli joli ruda wa mwendi. But I'm not supposed to be everywhere. Buli kabala akema chindi okamanyi, kabosu bakumanyi, natete bakumanyi, buluwamu bakumanyi. Mutuli nyirira mu nyensu, mu nyenkwawa. You cannot even afford deodorants okuteeka mu nkwawa. Obusigedde. Obwana ne bukuyitako bu TikTok nga bonna buwunya. N'ogamba Katonda wange, what is this? Ne wejuse kyakulese mu kifo. That is why ebifo ebimu twabibalekera. Yes, we decided to leave these places for you. Omuntu omunaku tafugika. Banabana abe masaka, kalisizo, simanya munyendo, eri simanya eno weno, ruwera, wo, simanya, waluwe chichare bebidi la nyeyo. Ababana batabu, wajana na tintinga kaviri, na tekamu ka atrashini, neesiga kageisha, na kuatako mchizigo, aloza watabu, bario seneva kuba.
go and look for justice. She has to apologize. No one is going to apologize to a poor person. You're poor. Go and work. Badyo se ne bakutimpula. Bakubye na bitono.